Sam, tukwaniriza ku BTM TV. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi. Obulamu bubi bubi okusinziira embeera eriwo mu Uganda. Obulamu bubi, ensi si nsanyufu, nange kennyini siri musanyufu. Oli mu mbeera ki? Embeera yakumisinga baganda baffe abali mu makomera, naddala muganda yate Robert gwe nali nkola naye, nti buli kimu nali nkikola naye, ng'ate kinnuma nti gye bali tebalina misango, ate batuganye. Omanyi ofundako okugamba nti omuntu talina musango ne ssente ezimweyimirira tuzirina. Siga nti tetulina ssente, kyokka babatumye okuva bwe babakwata. Nange kyali kisa kya Katonda okudda. Teri tebakkiriza abantu baabwe balambulako, famire zaabwe zibonaabona. Kale ntunuulira Uganda gye tugendamu eno gye tusuubira nti yawangula, mutuufu ndaba nga tewali bwenkanya. Sam, muli ba comedian, era mwavaayo ne mukola buskits abantu be bayagalanga. Essaawa zino muli mu kuddukaduka olwa politics. Lwaki politics temumuvaako ne musigala mu comedy? Oyo si politics, mwabikwata bubi. Just nti ffe Bannayuganda tubeerawo bubeezi nga tulina ebintu bye twakulaminga mu mutwe. Kati omwana gwe tusupportinga, Kyagulanyi, yatubbula amaaso. Gwe tuwagira oba gwe tuli otambula naye yatubbula bubuzi maaso n'agamba bino si byabufuzi, just kununula ggwanga. Ebyo tebiba byabufuzi. Eggwanga osobola lyenunulira ggwe kennyini yadde tomaze kwenyigira mu byabufuzi. Kyoliko kino kiri atabaala n'asigadde ewaka. Kambabuulire, buli omu ali kubonaabona. Gwali okubonaabona saawa zino nga wali ebivvulu byojjako amawulire, oli mu byabufuzi. Abaana abali eyo nga tebalina mirimu, katugeze abaana abavuganga zi booda zaabwe, kale tubaleke abo aba booda bagamba nnyo benyigiramu mu mbeera eno. Abaana abaali bakola mu mabaala, ba waitress, abaana abaali batimba ebipande by'ebivulu, katugeze abaana ba bodyguard, eh? Abaana abatudde ewaka nga tebasoma mu mbeera eyo, amalwaliro omutali ddagala, bonna benyigira mu byabufuzi okuba okubulwa eddagala mu malwaliro gaabwe. Kati nze wenvaayo ne banzibula amaaso noŋŋambako, "Ah, mwana muganda wange, ekintu ekyo kibi, naye ate wetukola bwe tuti tusobola okukitereeza." Kankubuulire, kati nga Mighty Family, saawa zino nogenda otunuulira page yange eri waggulu nnyo okusinga nga ndi mu comedy. Oba okitegeera nti mpositinga ekintu kati mu ssaawa nga 2 nekikoona zikke ekitaaliwo nga ndi muki. Kati comedy nalinga mukola nayo yali part nga nina abantu benkolera. Kati neeno gye najja era nayo nina abantu bempeereza. Kyovola nti bankwata nenvaayo nensigala nga ndi ku kintu kyekimu. Basiba muganda wange newaavaayo, tugenda sigala ku kintu kyeki kyekimu. Bino bye twayingira tebyali bya bufuzi nga bwe mulowooza mbu twayingira politics. Twayingira nedda, muganda wange, si bya era ekyo ekintu mukyejje namu, kubanga naawe kennyini, muganda wange, ogenda sobola okusituka leero obeeko kyokyusa. Si gwe yandikoze amawulire ng'osasulwa nga w'osasulwa gwe. Emyaka 10 emabega kyewali osuubira okuba kati kyoli? Oyinza oba wali musajja ngeiza emyaka gino wasuubira nafuna TV yo, naye saawa zino nga n'omusaala gwofuna togumanyi. Okay, Sam, otugambye nti ng'okyali mu comedy, mwalina viewership si yemu ne gye muyina kati nga muli mu kintu kino. Tugambe nti no mugenda kuviira ddala mu comedy musigale mu kintu kye mulimu? Si tugenda kuviira ddala mu comedy. Twalangirira nti tusitopinze comedy, eh? Nti tetugenda kuddamu kuzannya comedy nga Pulezidenti Museveni yafuga. Wali obaddeko n'omukazi nga takwagala, manyi obuzibu bw'obeeramu, naye nga wamuteeka ewaka. Okay, Sam, eyo tuveeyo. Sam, tulaba bacomedian bangi n'abayimbi bangi abayingira politics, abamu ne bagwa. Mu bacomedian mulimu Mama Sam, yalidde akalulu era n'agamba nti baganda bange abamu abakola bacomedians bamusupportinga, era n'agamba nti muve mu byobufuzi, musigale nga tukola ki, nga tuli kyekimu nga ze family, nga ze abacomedian. Sam, mugambye mwata comedy. Yagambye tuve mu byobufuzi? Yes. Mama Sam teyayise kwambuleera? Yayiseeko. Kati ate Mama Sam, njagala nkubuulire, saawa zino ambuleera eyo kowayise ne balonda obulonzi nga twalabyeko n'ebifaananyi nga watali ambuleera batiikingawo nga tonnavaayo kugamba nti gwe olidde ositopinge. Owulira nammwe abayise ku ambuleera, simanyi ba Dr Irudaman bandi bawalukagga mugeza ne mukola party wano. Abantu tebatandika okulowooza nti mwali mwagala numbers, okubanga otuuka n'okugwa mu ntaana. Ye nga mwagala sympathy eri. Abawagizi bammwe. Nekirungi kati baawera. Olwokuba nti waliwo ekyatambula kali akatambula nti mwali mwewamba. Aha, kati ebyo byonna bwe bizze nga byataakinga ne bawera. Kati baawera, si kyo? Simanyi gwatugamba. Aha, kati bwe baba nga baawera be twali twagala, kati kirungi kanaffe katweyongere okwo okubalaga ebigenda mu maaso, kubanga Kyagulanyi bulijjo azze nga agamba fuuka nze goza towegomba kubeerako Kyagulanyi. Sam, muyina facilitation etya? Oba muyina abafundinga ku kintu kino kyemuliko? Ah, ffe ffennyini. Sente muzijjawo ate nga tulaba nti Sam bwe twategeera, bwe twawulira ku background zammwe, temwali basajja balungi, as in temwali bulungi emabega, ne mujja ne muyingira comedy. Comedy yabafudde kyemuli essaawa zino, musuddewo. Tumulese. Mumulese. Akasente mukajja waako? Nedda, amaanyi g'abantu buladi, amaanyi g'abantu weegali. Kati nze Saamu kuba mpeereza abantu, waliwo abantu abaagala ova mu mbeera embi, tebasobola kundaba neetaaga 100,000. Awo batogenze mu mbeera y'okusabiriza ate ng'omusajja yali yeekolera. Mba ngenze mu mbeera yaki? Y'okusabiriza. Aha, naye gwe omanyi omuntu okukusaba ng'okimanyi ali bubi osinga akusaba ng'omanyi ali bulungi. Nali mu comedy nga bamanyi nnina nkola ng'ate sirina, ate era nga nsaba. Era omanyi nga bakuwa. Okweswaza ate olumu nga bakuwa bakulangira, naye kati wano bayaayaana okukuwa. Saamu, kyogamba ekkubo lye muliko lyettuufu? Buli muntu n'endowooza ye. Kuffe nga bwe twavayo ne tutuula ne tugamba tutandise comedy ne tulowooza nti ye mutuufu, era twatudde ne tumuvaamu faaba. Nze ekyansigaza mu kkomera batuuke okunta kati pulezidenti tagwa, ekyansigaza mu kkomera batuuke okunta kati, bwe baatutwala mu kooti nagaana omuntu okuneeyimirira. Basaba abantu abeeyimirira abasibe, nze neŋŋaana. Era omuntu wange ne bagezaako munoonyaawo nga bano bakaka ba Edi Mutwe, baani banyubyadiri, "Sami tugenda kukuleka wano, Sami tugenda kukuleka wano," ne bayaayaana nnyo. Bagenda omuleeta, bamuleeta late nga omulamuzi akooye. Nze omulamuzi nangoba nansindika ku alimanda nkomewo nga 19. Bali ne babawa beyiro ne banyiiga nnyo ne bagamba, "Sami gwabyereetedde." Era basibe banaye bayomba bagamba, "Gwabyereetedde biki biki." Babawadde beyiro ate ffenna ne batuzza mu kkomera ne bebawadde beyiro. Kati bagenda okubajjayo mbwe Makindye, simanyi ab'emakindye batunule mu musango gwabwe, mbusimanyi gwa kusaasaanya COVID, babataddeko amasasi. Saamu nga beyiro yange Masaka tekolaki? Teriiyo. Kitegeeza nga ogwo omusango siguliiko. Nandibagamba nobagamba nadde ngenze Kalangala kulya kyennyanja, oba okitegeera, kuba amasimu baali bagatuggyeko, buli kimu bakituggyeko, bakubye abaana, bakoze biki. Katonda nazza bye. Naye mu baana bonna be baasiba ne be baakuba, mu butuufu abaana abo baali tebamanyikiddwa nga Saamuwa omulaba ne babakangakanga ne baga, "Tugenda abakola bino, tugenda abakola biki." Oli alwanirira bibye nga bwe mujja mugamba mbu byabufuzi, naye ng'ekiriwo mu mbeera yonna ne Museveni okutuuka obeera ku pressure, yalowooza bino bya kidongo era n'agamba mbu oyo ali mu ndongo, simanyi oyo mudongo, kati amufuukidde akayinja mu ngatto. Okay Sam, ng'okyali mu comedy, biki byosinga okwenyumirizaamu mu comedy? Mu comedy byensinga okwenyumirizaamu, nafuna emikwano gye nali simanyi nti njirina nenjifuna. Ntuuseeko mu bifo ebimu bye mbadde sisuubira, era abantu bonna abali ku layini y'okunkwatako nga ndi mu comedy mbeebaza. Yeah. Naye nga womanyi nti omuntu nze sigenda kukola comedy bw'ati gwe ndimu, gwe golowooza nti ndi bulungi, ate n'omwana wange ajja amukole gola katolanga ku kawala kange, kaana kato, naye talent gye kalina mu comedy nkatunula bwe nti nenkaaba n'amaziga, neŋŋamba nako kagenda kukola bwe kati atuuke ku stage asese enkumi n'enkumi, bakwate bamuwe 20,000, baleete ow'ebweru ayogere mu Luzungu, bamusasulire lodge ya 50,000 egya dola, bakole biki, nga ffe omunauganda aseseza ne munauganda ali bwati. Talent esasula, ne gavumenti tefudde ku talent. Abo abayimbi boolaba e Kampala bonna baavu. Kati va wano, buli muyimbi n'ogendako katugeze ku Pakalast oba ku ekyemu, bonna ogenda basanga batudde awo, era nga yakwesooka sinalye, naye ngaokakasa celeb bwatyo yandibadde. Tuve wano taata, nze akupakira ogende onoonye Juliana mwagala omufune alinza oba ali mu Uganda, omufune mu ssaawa 3, manyi gyogenda omusanga. Aha, kati ogenda onowetegereza nga ne Uganda tulinayo celeb alinga omu oba Juliana. Abayimbi be Uganda saawa ya leero bwosanga baliyita ku red carpet nga talina peni. Oli olabyeyo omuzungu atalina peni, atasayininga photograph? Wano omusaba ne selfie, ba bodyguard ne bakusindika. Genda ewa Spice, ayingira supermarket nga agenda kugula ebintu bya 200,000, ba bodyguard ne bayimirira awo ne bastopinga n'abagenda okugula ebyobukadde. Naye kati Spice nga lwaki afuna ba bodyguard? Oba osanga bwe bulamu bwayagala, oba ayinamu ku ssente. Tetuli ba celeb. Obulamu bw'aba celeb tubuyingiramu tetubumanyi nabumanyi, ate butukosa nnyo. Nze okusitopinga comedy ngenda nakugejja, kubanga talent ebadde ensika nga nina ogiriisa, nina okwambala, eh? Kati biyo babisitopinze mwaka mulamba mbadde ndya mu comedy. Nga ne betwakolera nga bennyini abakulu abatuwanga emirimu bennyini nagamba, "Samu," ng'akwegayirira, "nyamba onkolera ekivulu, nyamba biki," naye ali bubi saawa zino, tasobola nakuwa yadde 100, nga yali promoter, nga yategeka. Tulaba Mama Awards zibadde zazze mu Uganda, wadde bazongezaayo, naye tubadde tulina essuubi. Bazongezaayo, teziriiyo. Banamuletere muganda. Sawa, ogamba otya nti teziriiyo? Tebiriiyo, tebigenda kubeerawo. Lwaki olowooza nti no Mama Awards tezigenda kubeerawo? Olwokuba bazongezaayo nekitegeeza nti tezigenda kubeerawo? Mubbuke amaaso, Bannayuganda, eh? Teri kivvulu kigenda kubeerayo ng'abantu abava ebweru bajja mu Uganda. Ekisooka, Uganda yonna neyo yonna ababadde batuwa obuyambi byonna biki babisitopinze. Kati baddire abayimbi baabwe babaleete mu Uganda, mukole nga bino bye mwakola omu Nigeria. Eyo eneeyisa nga ani abawa omuyimbi waabwe musaidi, DJ gundi Khalid, simanyi DJ ani, mbu bajje mu Uganda. Kweyo eneeyisa gye mweyisaamu.